Ate mwatu mawulire ganaku agava mu famire y'omukulu Abdul Nadduli oluvanyuma ate mwatu olunaku olwalero olwa mande okulangirira ng'ate mwatu mutabani we omukulu Jakana Nadduli gwe yali akajja mu komera oluvanyuma lw'okuwambibwa emabegakaawo ate mwatu okumulangirira nti Afudde. Oli ku mukutu PROJOURN media na gamba video soka nga nojilikinga ate mwatu netuba nga tweyongerayo nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain na yonna gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu tugamba webale nnyo era webalire ddala. Ensonga ez'amawulire olunaku olwaleero ge mawulire ag'ennaku amawulire ge tusiiba tuzze tukuwa ag'omukulu Jakana Nadduli bukyanga bamuwamba ate mwatu n'abuzibwawo eyo gye yatwalibwa naku bw'embooko okusinziira ku ye ebigambo byayogera nga kigambibwa okuba nti omukulu ono yayisibwa bubi nnyo ate ng'ajjukira buli wiiki yayinanga okufuna eddagala. Ayate mwatu abasajja abakambwe bamuwamba ne bamutwala okukakkana nga bamubuzizaawo ko akabanga olwamala omubuzaawo olwo ne bamwanguya mu kkooti ne basobola okubanga ate bagumusalira n'agukkiriza omusango era mbagirawo aba NUP ne bayingira mu nsonga eno omwali Secretariat eya NUP ng'ekulemberwamu omukulu Joel Ssenyonyi manya omukulu Lewis Lubongoya ne bavaayo ate mwatu ne bagenda mu komera okusobola okubanga ate bamubeererawo ng'agezaako okwegaana emisango gye baali bamukase okukkiriza era mu mbeera eyo omukulu ono yasobola okubanga ajeegaana ne bamuzaayo mu kkomera naye ng'embeera yeekaabya amaziga ng'omukulu basitula musitule ate ng'okusinziira ku kitaawe ono mutabani we yali afuna eddagala buli wiiki oluvannyuma lw'akabenje ke yali yafuna naye ate yali takyabifuna eri mu kkomera era bwe baamuta oba ku kakalu ate oba ku bondi bwe basobola okubanga bamuta mu mbeera eyo ate essaawa zino wayiseewo wiikisi ntono ate mwatubala ngiridde nti Afudde mawulire gannaku mu nkambi eyo era nga tukyetegereza ensonga eno kati komewo tukuwe updates endala ezigenda maaso ku mukulu Jakana Nadduli n'embeera eriwo likinga commentinga era subscribinga.